nze waso Emmanuel mujebale ko jemu ko lambala msiza ko nyomina abagobera byansi reloaded jemu sinzira mwebale akadde ke muwayo ni mbanga mukulaba mukolo muri mugwamanyi nyo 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 nyine tubagala nyo mbatubide ko ne mbabuza ko minabera ku byansi reloaded bulunaku olwo mukaga je byatandika to lokusa je byagubera ye baje mbade nga mboza what's happening hey of course oluso babe bikutukutemu katono katono itekira na ye tuli clear te na kuzibona mwina amaliriza era mbatumiddeko mwina abala babyansi reloaded mwebale nyo omulimu gwe mukola nja kusokera kutumira kwani kasoke babuze ko wano Harriet Chantel kulamusiza mugenyi mubaraka kutumide Barbara David Rose Kabahuma Godi Jodi Amina Mto aniyo omulala Albert Taibwa Nakawes Dennis Sendunga K. Anthony n'abalala mwebale nyo okubanga mutugobera byansi akutuusibwako aba Rose Constructions bakola ku nsonga zebyakuzimba ku 0788894 7195 bajja kupira pulani ennyumba n'ebirala ebigendako ng'ebyo oba kitegera ifinali ejja kutumirako sister agamba ki sister omulungi sister Rose Gamyansa how are you kansubira oli bulungi mwanyi nazo olamba ogamba ki webale kusoma somanza ebitabo biyite tonga mwete tuwabigudde sister kale katandikireko tulabe this time around byansi alimuki obulamu tebubadde bulungi nina ebizibu ebinsumbu ewaka wange eyo omuntu aŋŋamba ntoli bulungi ate embeera gyolabikamu kyefaananze gyendimu kuba ale zinategeeza esinga okububi kale ongaalyo nti olibubiggwa ndibubi ebizibu tebiteredde bulungi ewaka eyo tetuba etimba mu maaso setimba bizibu mu maaso kati wali omanyikozi gye nkulabeko nzize naye owaye omulongo kampise kansitukiremu atulaba nenyamba abalala abatali balungu kati olwo ensonga ezirimu omulongo kosi mbamba nyinyiza kusonga za mwanyinaze bale olwo enakato nze nakato ekibadde kikumpisiza mwanyinaze waswa nina ebizibu mu maka gange ebizibu bimpitiriddeko eby'omwami wange kiki omwami kiki omwami maze bamba ki omwami tumaze naye emyaka 10 mugenze genze namusanga bambi ali namusanga ali mu mbeera mbi tutobye naye tukulaakulanye naye tuzimbye amaka gagano galaba kiki kye kisinga okusumba omuntu alina amaka galabika obulungi bwe gati buzibu nzakuwa nga buva obuzibu bwe buva omwami sijja mwogerako bubi teri mwami atuukiridde ate teri mwami akola kibi kyokka n'ebirungi omwami wange andeetera ebyokulya n'andeetera n'ebyokunywa ewaka naye ye bw'abireeta alowooza nti obulamu alowooza buli kimu kiba aba akimaze gange n'omwami wange nze nga ndaba kimu kiryoke bulungi maka bulimu kirungi nedda tekiri bulungi bwandeetera ebyokulya n'abiteeka awo n'andeetera n'ebyokunywa yalowooza nti aba amaze waliwo ekisinga okulya n'okunywa edda era wabaawo ebirala biki ebyo emmere weba weeri nga n'okunyonywa akazi mwakula akajanja kati obulamu buba bubanja nga obimanya ebyobufumbo ye bw'aleeta emmere n'ebyokunywa yalowooza aba amaze mpulira bagamba nti alinayo n'abakyala ebbali awo simanyi oba alina mpulira mu lugambo naye bwe njogeramu ne sisita wange aŋŋamba tuula gumiikiriza olinawo mwinawo n'omuntu omulala ye mbeera ne sisita wange sisitawobamukubato tuli balongo nze nakato sisita wange babire gwe mbeera naye naye sisita abantu abaagala ewaka sisita wo yonatwaliriza obufumbo wamuleta kutwaliriza bufumbo nedda samuleta kutwaliriza bufumbo kamuleta kubeera naye tujja kituuka kati oŋŋambye nti owulira mu ŋŋambo mpulira mu ŋŋambo ntiokuteko n'omuntu yenna nedda simukwatangako na muntu yenna naye mpulira mu lugambo nti alinayo abakyala abalala omwinamu okweraliikirira ye mwinamu okweraliikirira kuba takyafaayo mu nsonga z'omukisenge ensonga z'omukisenge ozesibireko nnyo
zezimala buli kimu iye zezimala buli kimu kati awo sokotu byo ekikuba kyekyo kubanga ta tatukisa songa za musenge kinzo kubanga sinsonga kulumyo wendo kwa mwine ekirala kiki munchaga za kufuna nsonge kulumya mutwe njagala n'enkula akulana kati ye bulanzimbira amaka yalowooza nti yamala okitegeera ye aleeta byakulya n'ateeka awo nkula akulana kijagala esinga amaka ge muli njagalayoko n'emizigo munaava fiizi w'abaana naye sente mpulira agamba nti aziwa bakyala wa bbali ebyebulya bulizi oyinza okwangaolooza omusajja sente azigaba naye nga talina sente ayina sente ayina anti kati opulobulemu eriwo oluzi abakyala mubeera muli waka golokuwa kwa nofumba nola bidia waka nola bimoto kivya mama futa bimoto kitaambla ni inga tomani chikola chini guya galangu la kula ni singa kwa umaji chitekezo zimenyu kaya wajizi baadhi kuchimenyu baadhi mchezeko kati anjo kwa tajina sente chuchu sochi roza kuchete nika dongamati ingu la kula ni kiani guya galangu la chini singa mahaki ya kuzimbia atawa na tewa asome amaka gana vamu fizi amaka tusulamu masule kati olinga ngamati oyagala gimukoze omusajja alinga recontented ne byakoze okugamba ye byakoze mu malambula muwe gombulabo kuko byakoze ati chembugeza okukuza gogamba toli mativu nakula kula neliwo ne kugamba ne nyumba jemino la kemala oyagala muongereko njaga tuongereko ku bintu ebivamu senti kati walaba da china future maso kasama alitemende muya de munywa ngaliwede anta china future la songa lwachita champa budde kogera songa zange zinuma yebalete ebyokulya nebyokunywa ngatamu ngavuga motoka yenga agenda kana otanzo kuno okujja ensonga nyembe ngeza ko okufuna entufu da kiraga nti olokuba ya kuzimbira maka nate ko ne byatekawo ebirala yabyesonyiwa. Ebirala yabyesonyiwa. Kati oli okooye nnyo. Mpulira nkooye nnyo maka gannemye njagala na kunoba. Nga kati bali bagala bayingira bega. Kazi bangi tebane basula. Bayingire nabo bajasangamu ebizibu nabo gajja balema. Ebintu byensibizi. Oli alina agamba singa afuna ennyumba ge. Gugamba okooye oyagala ne ku mizigo emirala. Nkooye njagala kunoba kugenda. Ekyokunoba tiyandi badde okushenya esooka wanigeza tonda kozi nyalamu ekyokunoba nkooye lwaki tugumiikiriza amebulala ekyokukola tugumiikiriza emuko nga bumpise kuba kati olina muno okutya nti alina abakazi wa abalala wembiwulira ekyo kyokka kyokka kimala okubeera ngaomutima gukutunduga buli kiseera kale tofaayo naye ekyokunoba ekyo soso kukirowooza omulembe guno abakazi tebakyano basajja bebanoba bwembiwulira naye nza gange sijja ganobamu nkuwulira mazima bebanoba basajja tumuleka anobe tonoba gira olindako kuba mpulira baganda abakazi tebakyanobo mba basajja bebanoba naye kati zenoba ate amaka ge mazima kale tuzo kifaako naye gumiikirizaamu kukyeka banga kale mwanyina soso tulabe kiki ekiganyewa kangira ngumiikirizaamuko mpuliriza nno bulungi gumiikirizaamuko tulabe embeera tujjalaga gyerinankwera kale kale mwanyina era bulungi kale sewa. Nsonga muzirabye nsonga za Nakato na Babirye nsonga za Balongo zitugenda okubanga tugenda okukitegeera obutakanya bw'Abalongo wano buli luddawa buzibu ki obuli ku Balongo okukitegeera eno esitoori enkwatirako ddala kubanga bano bamuganda baabwe. Kakati mwanyinaze Nakato oli otya? Nje ndi ssebo. Oli otya? Obulamu bulungi bwe buti bwe buti. Kikinga mu ntango obeera musanyufu. Anti mba nkulabyeko mwanyinaze. Kakati. Twasemba okusisinkagana. Embeera yaleeteredde muke waka. Embeera ebadde eteredde muko. Maybe. Naye ng'era bwetyo bwetyo. Kitegeeza okuva enagireka tekyukanga kiwanvu. Tekyukangako ko kiwanvu. Okay. Kale kakati twasemba okwogera ngambo yagala kunoba kyekisooka tumanyi nsonga etabudde omwami waka buli kimu omwami kyokota kitegerekeka
era masemo ndali senga bakenda okunga bana e omuka mamurungi tokozeche sino bye wendi nchaliwo tosobadde kunoba obadde ofa some good time na ye bintu bye bife uwo sibirungi de nakatono kulachi kulachi manye naze kubanga ekitwa gwe ngomuntu oyina okukiriza nti omusajja labi wangamana ko omusajja labi kayende bali iye nage nachulira ngati omusajja ayende bali kale naye yawele mugumu ngatu wetekereza ebintu bino nawo kakaso omuntu golina munju era gwono ombulire bwa ino musango batali osegera kakati twasemba okwogeraganya wangamba nti ewaka muliwo gwe ne sister ange babiri omwami omwami n'abaana abaana sala bo bangi nnyo naye nalabawo kakati ekisooka kya byonna omwami wo akeera kumakya n'agenda n'akola yakeera kumakya n'agenda n'akola n'akomawo akawungi n'akomawo ekiro ssaawa ng'emwawo buli lunaku buli lunaku waliwo ennaku ezimu ng'omukyala omwami wo aba agenda ku mulimu gwe ng'omukyala okola ki okulabika nti agenda omwami okulabika nga agenda keera kumakya nemugamba ye mwami ogenda kukola oluusi abeera ku ssimu oluusi nanejjako naŋŋamba nviira anansindika eri naye cwacwana cwacwana kweganga tagawuliriza biki bye mba mugambye ezimu ku nnaku zenalaba yali asituusa okgenda yamaze okweteeka yambadde ayambala masuuti ge bwafulumayo nga bulabwano wetegereze bulungi ajja mu ddiiro mukujja kwe waliwo gwe nono ye mwanyi okulabirya sisita wange kisasindikidde ssente nezikwati ewalala olabe ngendabye kyokka ngaomwala akusomedde ennamba yesimu nayala awandiise ngaomunamba kati angabe ndi nagenda kuddamu abukubira essimu kabweera ebisenge gye zigenza nabo basobola ezikugisa mulaba kati n'ogezaako okuvaayo ebasanga muwuli nga abine boogeraganyamu kaawo n'opapa otereze ebitooji biki biki ati mugambe owaayo gwetolabanga nawe ndi kusimu tonkwata nako ndeka okitegedde ndi kusimu niba siwesizaiza sei ate ogamba kiki obadde ogamba ki soko ndeke mmalirizo akasente omwami naaku nansindika nakusindika kale se muganda wange kale kanzijawo ku ofiisi nkasange omwami naakusindika wetegereze wano nase yansindika nali mutereze ekitoji nansindika nanejjako neyebuzaabuza neyebuzaabuza saamanya lwaki naŋŋamba ntambule mu viiri simala biki ali bize ayina gyadduka ali bize ku mirimu gye ayina gyadduka olw'okuba nti mwabeeranga temulina obutakkanya bungi sisina what's the problem omwami abadde kinkwa omwami bananga nzobedde omwami takyampabudde nera omugamba ekinyuma takiwuliriza tampabudde asindika businisi tomulabye naawe mulabe banaye kati tukoze tukyankwaugenda njogereko naye tulabe tyenaogerekoko naye olabe saakiwanye obudde naye weyafuluma mwannyoko babirye mukulu wo yaliko nsaa ndi kukyali kiriwo era namulaba ngaafuluma mwanyo kalabika akwagala nnyo sisita wange anjagala nnyo akwagala nnyo era yafuluma n'agenda ebweru bwatuuka ebweru n'ayogeraganyamuka naye awo naye bafuluma ebwe nalaba nga bamukwano nnyo naye ndowooza nti maybe engeri mulamu ne mulamu okitegeera obanga nzinasiraani sente zange zonna sikyazifunaku ngenda mu ofiisi sente tezijja bempa sente tebaleeta simaniyeeta obanga omukulu baayogera ekyali kikulemigo okukola munda mwanyoko yakikola ebweru naamutereza ebitoji naamuterezaterezaakaawo naye nga biibyo wasigala munda naye tewalaba kyaliwa wabweru obirabye ebyaliyo mbiraba taata mbiraba naamuterezaterezaamukko byeyamuterezaamu oli naakola ki naye nga omusajja yesooza mbaraba
Ngachila gante mukanya. Nate tukanya. Mwanyo kubavao. Yada mudiro wali. Nimda niko kuogira. Uyo nga mtute. Tuwa hitu tudenga tuogira nga mugama. Na iba nungu mami wawa nungansu vede. Mami we mugamba konga yeka ambuwa zanga yeka mwana na ngamba neda. Mzaji aja kukakana. Mwama leda chika. Eziwe lako. Nga kubuda abuda. Nga mbuda abuda. Eroru vanyuma. Mwina nebi mwate isako. Mubigambo bina noti ngambi tono ya gamba. Uya ambale buchi. Buru unji sibo gwari. Omuyomu mwete kikiri. Asolo kudaka ungezi. Nga kakanyi. Awo tege doo buru unji. Tege doo. Ela mwema achikora. Yes, sir. Sasa mkwa nuko Kwaano do nyini still mwali mukanyiza sibwe gwali sawa akaongeze je mumanyi deke o tufu ndio mwami ade waka sisa ya gambo ingire mu kisenge lwachi simanyi yanga banyingire mu kisenge netekeretekere omwami biri bigwe wansange mu kisenge totyo era tewali mubi ouliza nyuma nyoko noge na mu kisenge no yambala So, can so be in the game of Yanko Gambia in
Nikoze chibi kukakanyizo mutima secho nyeko kachibiri bane yengo ari ngonyo yobulo wetegekera mwami yetegekera mwami tonda abana gero muto kuote muto oluma ovunanyizi bakati tofayo mwami agenda ko mwo ugenda sanyuka kachigenda mukisenge nokugira newe baka bobera mukisenge yo kumara kisera Ato mami uwa, choda mwani wako mwani lize bulonji nyo, mkwate bulonji nyo, mwe mmele, mwe juisi mwa mtunda anwe. Bane ye mwoli smart, ye? Bane weteke kila mwami. Bane mwoli, ye? Bane ye wote woyino ukula, ole woyino mtila maka woya kapya. Nuchu, kamo mla ganchi nyori mpya nyo, ochuse. Wachitegela! Wachitegela sisi, nito damu na kwe kubagiza. Tobi damu. Wachitegela, kati wali smart, wali mkazi wa mvunani ziwa. Wala uzabao talabanti nyo ya londo mchalo mwurumunji. Eyo ndege namba, to damu biuliza. To damu, wali mchala wa mmaka. Bali just be bad. Wali mnyumba yo. Chijuwa choro mizuwa umutima. Bana ya wali na smarti muka mna yo gendoli ndo mami wo. Ana atero ukudobu debwe. Nogotola batai munti yetu. Ose. Omami ana atero ukuda. Gena mchisenge. Uli ndiliro mami wo. Umuli ndiliro ne sanyi. Sige cho. Kucho sisi. Ero wali smarti mami. Kamile nilo mami. Kayo mkwano. Tofayo. Mukadde ako mwami wali omulowoleza kyo. Kuba yakuleko nyizi, gwe ng'omuntu wali olowooza kyo. Naye sirina kye ndowooza. Tekyaliwo. Kati omwami we yadda. Bw'atuuka, yalwawo okujja mu kisenge. Ekyo badde okimanyi? Tewakimanya. Waliyo, naye tewamanya nti ayingidde. Omwami no yayingira mu nyumba n'amalamu eddakiika ezisukka nga mu kkumi. Ng'ali awo mu ddiiro. Tewakimanya still. Tewakimanya still. Ekibuuzo ekyokubiri kyembuuza. Olowooza lwaki omwami bwe yayingira mu kisenge mwatandikira mu kuyomba? Mwekoni tategeera. Nainzira bwekyo. Kyogamba bulijjo tondabanga. Omugoye gw'oyambala kusira bamu. Bannaye kale nno kano ntaddemu kapya katonya. Mugambye nnyonye. Sina omuli omumanyi, mukyalawo nawe omumanyi, tamanyi byakwambala yeekadiya, yenna mukyafu, ne bw'omugamba nti yambala kana kagenda osikiriza omwana otabitegeera ali ng'akulira mukyalo. Kyolaba nga bisimaati. Kunaaba balinaye muula. Naye oli mukyala otasobola nabyambala. Oba wamulonda wa? Yenna yambala eggoye ng'agenda mu lumbe. Tumula, kisufu ekyo.
Sister anga kaina biyari ya mugambi. Nabe te wabimanya. Nabe sabimanya. Naye gwe waroza nti omwami oba aliko obusungu. Omwami ono yajja mu kisenge direct yatuukira mu kuyomba. Mami kwita Era mi banana ya tofu. Na iba se ari mu mpari. Banana izo na box zicho mu kazi. Ndaje. Oi. Kanti. Kishini. Choko tonde. Ari mu fumbo wa tonde mu fumbo. Ndi mu fumbo. Ani ya gamwe ba kambi pale yoli. Na mine mchisa ti mosulama. I don't know what to do. Nangamba tajia sura mbuliri kagena sule muntebi. Wakanyanga kukuu zao zako. Ulomcha alimu chisenge. Kati eno yensonga. Luwachi omwami ya ingida ayomba. Mwemwari mukanyiza ni sisitawe misana. Ti omwami wabako mieo. Oino kuwela ngolimu kakamu mtegu wabinye wabachala. Embele telele. Mwanyo kuyo omu wabidi. Omwami wabayari ya kayingida mudiro. Obalaba kati. Wete kileze onoburunji nyo. Omwami wabayingida. Yatuukira maaso gababirya era ne babeerawo mu ntebe nga boogeraganya. Mwana muwala ono omwagala kyenkana ki nga ggwe? Mwagala nnyo kuba sisita wange. Kati ebigambo njagala wetegeeza ebigambo ebiri wano tunula. Bw'atuuka baatuuka mu ddiiro n'alyoka ayogera ebigambo mu ddakiika ez'ekkumi nga tanaba kuyingira mu kisenge n'akuwaayiriza buli kimu ky'omanyi. Tunula wano olabe. N'akuwayiriza bulungi nnyo. Yamugamba nti gwe oli mu kisenge, oli munyiivu, wanyiize, tuyagala na kumanya. Kye kyakuyingiza mu ki? Mu kisenge. Omwami ono bonna babimugambira mu ddiiro muganda omulaba? Mulaba. Omwami agenda okuyingira mu kisenge nga munyiivu nga bw'okiwulira. Naye banna abantu nga bazibu. Sisita wange gwe mbadde neesiga. Gwera musajja kutabuka. This was the reason. Banna abantu bazibu. Yali akomye nga ajja kukola ki? Kukakkana. Naye yasanga amanyoka atudde mu ddiiro akutta akasimu omulaba. Asazeeko mu ntebe. Nekinnawunyisa lwaki enkolagana y'abano yali bweri y'amaanyi. Yamutega obunyebwa ng'alingana kyamugamba obubaka bwamuweereza. Okitegeera? Iyo ni babiri abadde kugwe emboozi ya dakika kumi. Eno y'ensonga lwaki omwami bw'atuuka mu kisenge yatabuka n'ayomba nnyonnyonnyo n'akugamba. Ekitegeeza bulijjo yandyamu olukwe. Neetegereze tonakye walabye simanyi baakulyamu olukwe. Tutandikira wano. Olabe kye kisooka. Zino ginzo z'oyambala zino nalino mu kisaati nnyo. Tegati mwami kiki ekikunyizizza? Kusula mu mpala. Mwana sijamu. Nze nakobye wale musala ng'oli bwoti. Ovaawo. Owedda wenge waka. Sikira abira sukamira esule ne mudi. Mwana kiki kati. Mukazi bwa wabachi. Ndi uno bira ubira fa. Omusajja yekyanze. Gwewuunyi akasonga kati n'ennyo be kati akukwambala jjiini. Kaali kayinza omusuza mu ddiiro? Nedda kaali tekasobola mumusuza mu ddiiro. Kasi kaali kasonga katono nnyo era n'alituusa jjiini n'enjijjamu.
Ah. Ng'omukazi omufumbo. Yajja yechanga pakamji? Mu kisenge. Wagezaako nojirako nawe. Newegayirira. Najja era nimwegayirire mugambe yimwami. Oba jini yekunyiziza kanzire mu kisenge njijeyo. Nagana. Teyampuliriza nasula mu ddiiro. Aha, kati mukwechanga kwe. Mwanyoko nagamba dayo mu kisenge mpola mpola. Era yangamba nagamba dayo mu kisenge. Nakuzaayo ekenya. Nagamba dayo mu kisenge. Kati njagala soko kakane. Wetegereze bulungi nnyo. Mwanyo kuja kuwata. Na kusindika mchisenge. Nga gulabu wadu. Wadeo ni uibaka. Nadeo ni nebaka mchisenge. Nazao uluji. Nasibira mchisenge. Wamanya chadiri ya mdira hao. Neda mkwani. Luwachi. Mugamba kakana. Aja kutelela. Waba saze uutele. Muleka asule wanini. Kakana mkwano, kakana, katilera ya gara bela wanini, echa uja kuja mjisenge. Kale yemelira o ononde. Echa uja kuja mjisenge, kafayo, jantu kene mjisenge, tofayo. Edo wibela o kakana, tuwe, wachitegera mkwano, sisi, suna ulunji, edo weba kebulunji, kakana, uwele, echa uja kuja mjisenge. Kale kamulinde, kamulinde, echa, suna ulunji mkwano. Mula, chichikati. Mahima, anda uyo.